nyo heribwe munafatraba heratu gobe ya ku BBS Terefine bunakuru ku 5 usoro kubanga twegata ku program ya Feno iyo munara sawa ziba 3 okutoka yisoro kubanga tufundikele badafe abamulira gesikane basoro kubanga bakongera yo kwebaza kwasobodo kubanga otumbula no kubanga otadeko mukutu wachijita sobodo kubanga tandikira program za Fezo nezo runaku ate mpaka jituna kese za ngoche ku midday ku BBS Terefine Terefine yo wakabaka iranga Terefine yabantu ba Buganda kade katambude tambude irango boli yawo ke kana kasera katusoro kubanga tutandika entekateka zonanga wezino kubanga zitambula wabulanga mkwebaza ninyongero kubanga gamati wali kubanga oze ogube twakumu kubanga tulabagana ko oboli yawo nga twetekira tekera emisinde ja saba saja kabaka ninyongero kubanga mbebaza kubanti mwajumbire entekatekezo namwe abajja tene mutwe gata ko ruvanya mibi kujuki basoro kubanga bigoberera nibe twali nabo wali ko climax twali ku kivuru cha fecha BBS at 8 iranga mbakulisa yote alabagabani teka teka siya gena maso mbawe tunagena maso nukubanga tuzi vati geza mpola Rafadi Msoke gemanya gange muzukuru wa bendika muzukuru wa bente muzukuru wa lahajude Ibrahim Bumbe seta mtambala muzukuma kaji iranga ni msaji wa mtambali la msaji wa omremezi mwena watu unize mkule dala chamani nyonyo nyini dala ni uro kubanti akade nabanga kagenze genze nzikizabu kiliza adesu uro kubanga tutandika mbutandi stondiro kubanga tumanyesu uro kubanga itambla nga tugenda kubuli bendo tuboli ya utulekere ama sekati ama serengeta uboli yao babu itabuchika diona buchika kono watu gendeke mfanjwa nebu kwa njuba atitu ungiro kubanga tumanyabichi ebi gudewe sawa zino wali utalo ulimu kubanga lunye nyitira no kubanga lubi ndavinda jinyakata tuberenga tu simama kando luna kuruwa lilo tuulekere chibuga Tehrani gwanga leza mikili Republic of Iran mkulembezi wa muita Ayatollah Al-Khamenei ilanga presidenti we gwanga lino kusonga zebe fuzi kwa ita Ibrahim Rahisi kugame ni chibuga wachita Tehrani wa ile jibaita ili ya Islamic Revolutionary Guard mwana watu linono nga aliba mu mitambo gwe baita Hussein Salami songa ate baina Nigeria kulebweru wa baita ya Kudus Brigade ya sodo kubanga li farm omuntu jeno mulambirira abasajja baiza yego basodo kubanga batirimbula mu kibuga Damascus ngo mwezi guno gutandika urugendo rwa Fena rugenda kubanga lwetololera ku kitundu echo ninzi kizabu kizano baka bunoso kembere ngambo kutegeza mugana wange gwe amazaka sera nga tutufunanga gobolya waliyo gala kubanga banye bikwatagana ku moto kuba wanjaga do kubanga uvuge moto kano kubanga wevuga ansa elimu bebana fa success motors abali yao enaka wabotinga kava ku sta oil yole lugudo lwe jinja iranga obo vasaidi ze jinja ujaga mantika nyimile wano wali opposite chizimbe oba opposite neba nafe aba coin bond wali chipande cha pipi sojo kubanga obasanga ate gwe haliku mkono guve Kampala uja kubanga oimilia wali student tube opposite uja kubanga ulengele chivangi ze chuchuna manafa wa success models baga mantika kati bacha gena masu nende kate kaza we mwaka kutandika uinu mkiso kulabanga utandika kwa ufuwe wukulabanga wefu nila emoto ka iranga wako gamanti uja kufune mitu wala tano ugulewo account bona wezi bitundu vyo mkaga kubuli chikumi mwana watu emoto kanga bajikuwa ila balance uja kumusanga uja kujia oberengo umuleta ni emoto kayo oberenga ovao na ye pola so nga tiba nubaga mano kuga manti atina wa yagaro kubanga mkana wange ofuna emoto kango wanyisa tuwala emoto kajoina bagame ti anjala kuongela kwa sende mfune mwe ndala obanja gala mnyongele sende mfune mwe moto kento notono bajia kubanga bachi kolira kwa yagaro kubanga upangisa kubanga weya zika baina chibeta success expression safari wanojia kubanga ugenda weya zike emoto kajo ugenda kubanga ugenda ya kukumukoro emoto kajo ugenda kubanga munango ugenda ya kewa mchalo na kubanga buti olambla kubantu bo ngojije mu success expression safari beranga wakubida kwa kusimwe sawa zino kubanga kwebalira bakulindi dide ngesimwe neri 0 musambu 0 musambu 7 8 7 kaga ama 15 esimu endala eri 0 musambu 8 emu 24 ama 43 bagame nti kakati fe aba BBS fe tukusindise ofune buli kika kya moto kakiwandi badde wetaaga musasula mu kibanja mpola oba ogule mukono gumu oba babo benyini babere nga bakugulako lwaki sitandika ku nsonga ezigenda maaso n'embete za oba akabasa akasobodde okubanga kagwawo ekire kyasobodde okubanga kikeesa ennaku z'omwezi 14 omwezi guno gwe tulimu ogwa April basajja ba Iran oba asobodde okubanga basitula agomu banga ntegeza amaje gabwe niba tuba biranga bayungula emizinga gimwisa subwa sako obunyonyi buno obutayogera bayita u drones ne busobola okubanga bolekera ekibuga kwa badde Tel Aviv ne ekibuga Yerusalem obula bwagenza okubanga butuka yonga ne gwange ya Israeli baga mate amunange twetegese bulungi nyote mutulete ate mutuletera muze yo kachicha wa mwe atenga ne gwange ya America ne gwange ya Bungereza nabo babadde wali mpola nga bali ndiride
kibalabe ekyobulabe nga bagamba nti akino kidde wabbali, kibalabe ekyobulabe nti kikube kikke wali, mpaka okutuusa ate emizinga emira gyasobodde okubanga giwaganya era ogenda okukakkananga enkambi bbiri okuli enkambi emanyiddwa nga eya Mount Ramon ganondo maserengeta ga ggwanga ya Israeli, sako enkambi emanyiddwa nga eya Navatim esanga mu katundu akamanyiddwa nga Kanegev era gano gonna maserengeta ga ggwanga lya Israeli. So nga tiwaliwo n'ebiwulirwa nti ku nkingizi z'eggwanga erya Israeli n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Siriya mu katundu abasajja abaisraeli ke basobola okubanga beza myaka egyo egyasooka akamanyiddwa nga Golan Heights munnange nayo kireka nga era nyasobodde okubanga ekubayo. So nga ate mu bigambo byasobodde okubanga biddirira oluvannyuma lw'obubanga obulumbaganyi buno bwakolerwa ku ggwanga erya Israeli, amagye g'eggwanga Islamic Republic of Iran wansi w'omuduumizi waabwe amanyiddwa nga Hussein Salami General basobodde okubanga bategeeza nti babadde baanukula oluvannyuma lw'okuba nti Israeli yasobola okubanga ekola obulumbaganyi eri ekitebe kyabwe ekisangibwa mu kibuga Damascus kya ggwanga lya Syria era ng'omukulembeze w'eggwanga liwamita Bashar al-Assad. Tujjukira bulungi nti omwaka gwali gwa 2011 eggwanga lino wasobola okubanga babeerawo kyebaita Arab Spring era ng'amawanga g'abalabu agasinga mu kyondo kya Buwarabu gaali gatandise okubanga gakola kaweefube w'okukwata ku nkoona abamu ku bakulembeze basobodde okubanga babafunga mu nkola egibayita eyamusibira mu bbwa. Era mu kaseera kano munnange abakulembeze abasinga basimatuka abalala ne basobola okubanga balugendera mmaawe bali kano mu Amal Gaddafi mwe mwali abakulembeze nga Hosni Mubarak ggwanga lya Egypt ne mu ggwanga lya Tunisia n'ebifo ebirala bingi nnyo abakulembeze abatasobola kubanga munnange bo balwanako bo basobola okubanga bayitawo. Kakati nno eggwanga lya Islamic Republic of Iran eggwanga erya Russia basobola okubanga bavaayo okuyambako eggwanga lino erimanyiddwa nga erya Siriya basobola okubanga babakwasizaako mu kaseera nga abasajja abayeekera ba ISIS n'ebibiina ebirala eby'abalwanyi abaali basobodde okubanga munnange bagamba nti atwagala kubanga tujjako gavumenti nsobola okubanga tuleta gavumenti ey'abantu olw'obukulembeze baali balowooza nti ye Bashar al-Assad alabikanga yali tabatutte bulungi era yali tabafuze mu mbeera eyinza okugamba nti ewoomya nakabululu. So mu nteekateeka eno Iran ng'owoomu kago yakwata amagye gaabwe agamanyiddwa nga Islamic Revolutionary Guard Corps wabula ng'ate oyongerako kali ke bayita kasi kekamanyiddwa nga kakop ne ebweru waabwe gyoyinza okugamba nti balina ejje erimanyiddwa nga erya Kurus Brigade nga luvunaanyizibwa kubanga likola ebikwekweto ebweru eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran era mukadde ako n'eggwanga erya Russia lyasobola okubanga lyegatta ku mugendo gwe gumu naye basobola okubanga bayungula abasajja baabwe abanvu n'abampi basobola okubanga bayambako okubanga bakuuma gavumenti ya Bashar al-Assad fanya olw'okubanga yali asobodde okubanga abakoowoola bamuyambeko okulaba nga bamunywereza mu buyinza. Kakano munnange bano baadde tebasobola kubanga bava mu ggwanga lino olw'okuba nti balowooza nti bwe bana babavuddeyo gavumenti ya munywanyi waabwe Bashar al-Assad ejja kusigala nga siba ebikutuka obanga etuuza ya lukugunyu era mu kaseera kano eggwanga erimanyiddwa nga Islamic Republic of Iran batandika okukozesa omukisa gwe gumu okulaba nga basinziira n'okuba nga bagaziya ku biwawaatiro byabwe okulaba nga bongera okuba nga basemberera eggwanga erimanyiddwa nga erya Israeli boli balowooza nti obaoliawo ye mulabe waabwe nambeemu era omulabe w'ekitundu kino ekimanyiddwa nga ekya Middle East era ekyondo kya Buwarabu. Era Iran ezimba amaanyi mangi agamu kwagugwe kutandika okuba nga eteekawo obubinja obw'enjawulo bwegenda okubanga ewagira n'okubanga ebuteekamu ensimbi busobola okubanga bugiyambako okubanga bakola ebimu ku bikwekweto byabwe ebiri ebweru w'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran. Newankubadde era kino kituzaayoko emabega okusobola ku byafaayo mwaka gwali gwa 1992 eggwanga erya Islamic Republic of Iran nga wakayita emyaka esatu okuba nti baali basobodde okubanga bakola enkyukakyuka n'okubanga bavuunika gavumenti yali ebatwala y'abaparavi era munnange nebasobola okubanga bafuna omukulembeze w'okuntika ow'enkyukakyuka obaoliawo yali akumya omuliro mu bantu okulaba nga beekalakaso kiro kibaita Islamic Revolution mwaka 1979. Mukadde ako bazaako musajja mukulu yamanyiddwa nga Imam Khomeini era nga musajja mukulu yasobola okubanga afa we yava mu bulamu ensi eno gwali mwaka gwa 1999 kwe kuteekako essaawa zino aliko gwaita Supreme Leader Ayatollah al-Khamenei. Kakati nno mwaka 1992 wansi w'obuyambi bwa Iran basobola okubanga ba Hezbollah batandika okubanga basimba makanda mu kibuga ekimanyiddwa nga Beirut era nga ezimu ku mission zaabwe zaasooka zaali zaakulaba nga balwanyisa omusajja ono amanyiddwa nga Omuisirayiri. Era mu kaseera ako ebikwekweto bingi byasinga okubanga bikolebwa nga abasajja abapalestayini abaali bagezaako okulaba nga balwanyisa abasajja abaisirayiri naye nga bayeekera bali bakulemberwamu Yasser Arafat era nga bamugobye mu ggwanga erya Jordan n'amawanga amalala nga bagamba nti gwe oli muyeekera naye olw'okuba nti mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Palestine ebiseera ebyo oba mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon kino eky'omumaserengeta kino kyalimu nnyo abasiraamu ate ng'ekyamumambuka nakyo kyalimu nnyo abasajja bayitibwa abamaronite nga bakristaayo era bino byajja mpolampola ndi bikunnyonnyola bye tuli batuzeeko mu byafaayo. Kyayanguira abasajja bano abamanyiddwa nga aba Hezbollah olw'okuba nti entalo z'amawanga g'abawarabu n'abasajja ba Israeli zaali zanditse okuba nga zifeedi nga zisebengerera ziggwamu amaanyi
abasajja matandika okubanga bakozesa omukisa guno okufuna abantu abali basemberedde eggwanga erya Isirayiri kubanga tumanyi nti eggwanga erya Lebanon gabeera mambuka ga ggwanga lyerimanyirwanga erya Falastayini n'eggwanga erya Isirayiri kekutandika okuteekawo ebiwayi by'abalwanyi abasajja bano abashiya abaali abatono ennyo ng'ate n'eggwanga erya Irani liwagira nnyo oba lirimu nnyo abasajja bano abamanyiddwa nga abashiya kwekukola ekibinja eky'abasajja abamanyiddwa nga aba Hezbollah yani babagamba nti mweki ekibinja ekya Mukama Katonda kisobodde okubanga tuteekawo era Hezbollah netandikirawo enteekateeka zaayo z'okukola ebikolwa ebyobuyeekera n'okulumba eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri nga bagamba nti Abaisirayiri bano bawangamiza nnyo bannansi ba eggwanga erimanyiddwa nga erya Falastayini mu mawanga agaliraanyeewokko era ezimu ku nnumba ezasooka okubanga zikolebwa tetuyinza kubanga twerabira obulumbaganyi bwasobola okubanga bukolebwa e Beirut gwali mu mwaka gwa 1983 ndoza mwezi gwali gwa October enkambi yalimu abasajja ba Faransa n'Abamerika yasobola okubanga ekuba era ogenda okukakkananga ku bano abajasi ba Amerika n'abobufaransa abawera ddala 10,000 n'okusoba basobodde okubanga battibwa omwana Nalukala yasobola okubanga avuga ekimotoka ekyali kijjudde bomu nekyesolosa mu nkambi eno kale ebimu ku ebyo statement eggwanga erya Irani batandikirako okubanga bakola okulaba nga balumbagana n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri era Irani yakomaawo eze ekola obubinja bunyina okutuuka essaawa zino abasajja abaisirayiri bagamba nti obaolyawo ekibondo lyeggwanga erya Irani toyinza kutereza Middle East n'Amerika nga erina endowooza yemu naye abange eggwanga lyebagamba Irani likyasobola okubanga likubwa ku nsulubuto y'ensonga lwaki olaba omunaala y'ensonga lwaki bwe tuli okulaba nga twongere okubanga tukutaggululamu katweyongereyo tutuukeko ku biseera ebiriwo olunaku olwaleero abasajja bakwata mundu mu ggwanga erya Falastayini essaawa zino bakyafaafagana n'abasajja abaisirayiri amanyiddwa nga aba Hamas ne bakama baabwe bamanyiddwako babimumanyiko nga Yahya Sinwar n'abalala bangi bano bafuna butereevu obuyambi okuva mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Iran bo bakola n'omukago ogumanyiddwa nga Axis of Resistance era kubano kujja okugatta ekiwayi ekimanyiddwa nga ekyabasajja ba Houthi eggwanga erya Iran nebawa ebyokulwanyisa ebisobola okubanga bikuba butereevu mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri era Isirayiri na kakati etuza ya lukugunyu era nga tebateredde kibatwalidde akaseera akawerako ddala okulaba nga bazimba embobi ez'enjawulo kyoyinza okuyita defense systems layers ez'enjawulo okuba nti basobola okuba nga babeerawo nga tebalumbiddwa abayeekera abasinga wabula ng'ate ffe tubalabanga abayeekera naye bo mawanga gaabwe balabikanga abantu abali mu kwerwanako n'okuba nga bakuuma amawanga gaabwe okuba nti zeiteyongera kubanga esenga n'okubanga etwala ebifo ebimu okusinzira wakiri ku ndagaano esemba y'okubanga ekolebwa mwaka 1967 nga tegunaba kubanga gutuuka Irani ne bajja nga babeera n'empalana n'eggwanga lyerimanyiddwa nga erya Isirayiri okuba nti Irani ezeevujjirira n'okuteeka ssente mu biwayi biwayi by'abalwanyi ab'enjawulo tugenza okutuuka olunaku olwaleero ng'ebiwayi okuli eky'abahuthi kulika abali mu Iraka kulika abali mu ggwanga erya Falastayini bano bonna nga Irani bateekamu ssente ssaako okubanga ebawa ebyokulwanyisa ebisobola okuba nga bikuba butereevu ku ttaka ly'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri wabula nga bo balowooza nti oba nga bo bagamba nti si ttaka lya Isirayiri wabula Isirayiri bifo bye yeesenzaamu era babayita aba occupiers Irani mu bino eyina kaweefube n'enkola oba enteekateeka ezirowooza yo tegenda kukiriza basajja bana bamanyiddwa nga aba Isirayiri okwongera okubanga bawangama ku ggwanga erya Falastayini n'okubanga balemera mu bifo byabwe era kyetandisa okubanga ekola kwe kulowooza nti obuli awulujja kuki olunaku lumu Isirayiri ebeere nga tekyasobola kubanga ewangama mu bitundu bino kwe kuteekamu amaanyi agawereyako ddala kwe kubanga etadde ensimbi empitirivu mu magye gaabwe kwe kuba nti etadde ensimbi empitirivu mu by'okunoonyereza naddala ejjera bwe ery'omu bbanga n'ery'oku mpingu nevi yawe tuukidde essaawa zino ng'eggwanga erya Islamic Republic of Iran mu kyondo ky'abuwarabu liyinza okubanga lirimu kwagagasinga okubaaga amaanyi bw'ogoberyako ku mitendera n'ensengeka y'amawanga gakirimanyi mu nsi yonna ojja kwekanga nti eggwanga erya Irani likubisa eggwanga erya Isirayiri kaga mu maanyi ag'ebyokwerinda era nga abasajja bana ba Global Firepower bali bakola okunoonyereza 2024 ne balonda amawanga agasinga okuba n'ebyokulwanyisa ebyamaanyi mu nsi yonna amawanga 145 bakizuula nti eggwanga erya Islamic Republic of Iran Nigeria erya Islamic Revolutionary Guard Corps balina oba bali mu kifo kya 14 mu mawanga agasinga okuba gakabejja bali mu kifo kino naye nga tukyogera nti bw'oba obaliridde amawanga mu Bulaaya agasinga okubanga googera nga gayina amaanyi eggwanga okuli Bufalansa eri mu kya 11 Irani eri mu kya 14 kitegeeza tamusinga bifo bingi eggwanga erya Germani liri mu kifo kya 18 no 19 eggwanga erimanyiddwa nga erya Irani libasinga gy'eggwanga erya Isirayiri bali kumbiranye liri mu kifo kya 17 nga kiba kitegeeza nti mu kaweefube wa Irani okulwanyisa Isirayiri emwongeddemu amaanyi mangi likikimutuusa n'okubanga ali mu bifo ebyokumwanjo wakiri bayibiri 24 gwe tulimu essaawa zino era Irani mu materekero gaabwe ag'ebyokulwanyisa n'ag'emizinga kyoyinza okubanga oyita stockpile efuuse eggwanga erisinga okuba n'emizinga egy'omutawaana ku kyondo kya Buwarabu mu Middle East bw'otumya eggwanga erya Islamic Republic of Iran amawanga mu kyondo kya Asia amawanga 20 agasooka
mu lukalala luno olw'amawanga gakirimanyi mu by'okulwanyisa agagisinga mulimu Buyindi ne China katolotono basina bakubanga ngerageranya oba kutwalana kwongerayo amawanga gano uba baza amawanga 10 agasoko kuba n'ebyokulwanyisa ebyamanyi eri by'omutawana egwanga erya Amerika likyali mu kifo ekisooka egwanga erya Russia kya kubiri egwanga erya China kya kusatu egwanga erimanyiddwa nga erya Buyindi bakwata kya kuna China India bali mu Asia egwanga erya South Korea bali mu kya kutaano egwanga erimanyiddwa nga erya Bungereza niryo kalijja mu kyomukaaga kitegeeza mu Europe oluvannyuma lwa Russia eri mu kyokubiri ojja kusanga egwanga eri mu kyomukaaga yegwanga erimanyiddwa nga erya Bungereza bonava ku Bungereza ogenda kutuuka ku gwanga waliwo egwanga erya Pakistan ogenda kusanga egwanga agono tuli mawanga agasoko jasange egwanga erya Buturuki ndoza ulira amawanga agabulaya ne amabanga gegalimu gogera nnyo ga amaanyi naye bogena wano kunsengeka betuva ku Bungereza y'omukaaga nkugambye tujja kuzaka egwanga erya Japan ozeka egwanga erya Buturuki ozeka egwanga erya Pakistan ozeka egwanga erya Italy ndoza erimu kya 10 olusoke tubere nga tulumbe egwanga erya Bufaransa mu kye 10 n'ekimu tudde ku Brazil oluze yate mu America olutusanike okusanga egwanga erya Indonesia nga bo bali mu kifo ekimanyiddwa nga ekye 10 n'ebisatu olusanga egwanga erya Islamic Republic of Iran mu kifo kya kuna neewunya Indonesia engeri gye yabuuse kakati ate onava ku gwanga erya Islamic Republic of Iran mu kifo ekyo ekye 10 n'ebina 15 jojo okusanga egwanga erimanyiddwa nga Egypt obanga ali mu Bawarabu naye oli mu Africa olwokomewo osange Australia olunalo lukalo olulala ku Australia kujja osanga egwanga erya Ukraine mu kye 18 ekye 19 osanga egwanga erya Germany olwo olwolwokwe osanga egwanga erya Spain mu 20 ogenda okulaba nga mawanga gano agali ku lukalo lwa Asia gongedde nnyo ensimbi mu by'okulwanyisa ennaku zino era essaawa zino egwanga erya Iran oba olitunuulidde ojja kugenda okwekanga nti lirabikanga limeze bango nga bwoyinza okuba nga okitegeera naye biro byonna nga bigenda mu maaso n'okuba nga webiri Isirayiri ebadde eraga nti nayo eri maasoko eri eggwanga erimanyiddwa nga erya Islamic Republic of Iran era Isirayiri kaweefube waayo gwe badde egezaako okulaba ng'ekola kwe kusinga okunafuya ennyo amaanyi ga Iran aganaagirwanyisa mu biseera ebijja oba aganaateeka amaanyi mu balwanyisa eggwanga lino era kyeyasooka okuba ng'ekola kwe kutandika kaweefube w'okulaba nga waakiri batirimbula abamu ku abo abayambako ku Iran okulaba nga bagituusa ku mutendera oguddako mu by'okulwanyisa era mu buyambi bwa Isirayiri n'amaanyi n'obukesi basobola okuba nga bategeezako eggwanga erya Amerika ku musajja eyali asinze okuba nga ateesetese Iran n'ebikwekweto byaye ebweru w'eggwanga lino eryamanyiddwa nga Kasim Suleiman onono yasobola okuba nga atirimbulwa mwaka gwali gwa 2020 era nga gwali mulembe gwa Donald Trump mwezi gwali gwa January era nga bakozesa drone abasajja bano abamerika ne bagenda okuba nga bakikola mu kaseera k'abamerika nabongo obuzibu bajiridde nga abasajja bano abaira nejje lyabwe eryawabweru litaddeko gavumenti kumpi endala mu ggwanga erya Iraq ate Amerika gyali tekolegana nayo era mu kaseera ako nga obutendesi bwa Kasim Suleiman generali bwali buyambyeko nnyo Iran okulaba nga etandisa okuba nga erina amawanga agazinira ku ntoli zaayo anti basubiza ebyokwerinda olwojjukire eno masere maaso g'eggwanga erya Iran Siria ebali mu ngalo ne Iraq kubanga obova mu ggwanga erya Iran ng'odda muddo olw'obugwanjuba obutuuke ku Isirayiri ojja kusanga eggwanga erimanyiddwa nga erya Iraq bova Iraq ojja kuzaako eggwanga erya Siria olyoke otuuke ku ggwanga erya Isirayiri wansi wa Siria ojja kusangayo eggwanga erya Jordan era wano n'olutalo olwasobola okuba nga lubeera era mu bukesi n'okuyambagana wakati wa Amerika n'eggwanga erya Isirayiri kwe kutegeeza Donald J. Trump ni omu gw'oyinza okuba nga otta ayinza okuba nga atuyambe nnyo okulaba nga tayongera Iran wayina teyongera amaanyi wabweru waayo beera ngotta omuntu abaga enteekateeka eno architects w'entalo zonna eza Iran wabweru waabwe ye Kasim Suleiman jeno n'asobola okuba nga attibwa kumba omusajja watabuka butabusi era mu kwanukulako eggwanga lya Iran okulaga amawanga gano nti tulabika tutandisa okuba nga tusenvula tusimbye nakakongo obusajja bwakasuka emizinge gya ballistic enkambi ya Amerika yali mu ggwanga erya Iraq emanyiddwa nga Ain al Asad base mugimanyinyetera okuba nga erumbibwa bagibomulabomulamu ebinnya era n'abajaasi okusinziira ku mukuto gwa 60 minutes batutegeeza nti n'abajaasi ba Amerika abasinga baawunga abamu baavaako nakati abamu balalu abasoba mu 10 olw'emizinga gino ekyo Iran yakikola nga eyanukula
era mukasera ko mujukire nyonyi ya Ukraine yakuyi bwange va mu kibuga Tehran abasajja nga bagama twali tujisuspecting no tujitebereza okubanti yali abatuju ne amawanga neka akanu buli omu yaeka omwaya guteka kechi kwazo magamba sajja kasera kalimu Trump yamutanku de datu bikomyao ninga abantu abasoma mu 10 tibasobola kubanga balutonda so le gwangira isamiki Republic of Iran jikara kubanga nywa mukulendo lwa mazi mwenkoma wo tugenda genda butere kubulumbaganyi obwakoleddwa kulunaku olwo mukaga nga tuyinga ekire kya Sunday obwe ekire kya kesi zo lunaku lwe Sunday n'ensonga endala tugenda kubanga tutulako kwe kulabanga tubalansinga tulabe ku minzani bana ababiri ani asinga obuzito.